Omusajja akuzina amanyi omubiri gwo, amanyi wakukwata gwe omukyala osobole okumala, oba naye azina buzinyi musajja wattu. Gwe omukyala ebiseera ebisinga gwe olina okubuulira omwami wo nti mukwano onzinako eno wanwooma wannyumira, onzinako eno naye waba wakola ki, wannyumira. Kati omwami kijja kumuwa enzina entuufu akutayiminge asobole okukumazisa. Kiki ky'osinga okwagala mu kwezina? Nti omwami oyo ky'aba afokasingako, wa w'osinga okwagala kwate nti waba afokasinga, oba okitegeera. Naye abasinga baami tebamanyi mibiri gyaffe, abamu tebalina n'obwo obudde. Ate naawe omukyala towaddeeyo budde kubuulirako omwami wo nti munnange wonzina ng'onva eno oba wonzina ng'onva eno, nti oba nze nnyumirwa nnyo bwe nti wano we mmalira. Ggwe omukyala ebyo ebintu obimanyi naye temunyumya, temwogera.